mulinnya lya paati rina erya mwana neerya mui mutukirivu amiina mbalamusaako nnya aboluganda bagalwa mu linnya lya mukama waffe yesu kristu twebaza katonda oyo ennyini atutuusizza ku lunaku luno olwokubiri muiki yaffe yomwenda mu budde obwomwaka bannange enaku z'omwezi zo zirinnya mwezi gwa sebaaseka juuni omwaka 22e4 bannange nateredde ddabubya anti obuwombo bwewunzika nkirako omutuutuuli ku mpina njagala ab'oluganda bagala twebuulirire ku kigambo ky'omu kama eky'olwaleero ate nga kiwoomerevu nga mu bisi gwa njuki essomo erisooka mu kigambo kya katonda eky'olwaleero livudde mu bbaluwe eyokubii eya peetero omutume mute gwa3 o 12-1517-18 abaaga lw'ennyo nga mulinda mutyo nemwanguyako okutuuka kwolunaku lwomukama eggulu lwe liryaka ne lisebengerera n'ebiri mu nsi ebbugumu ly'omuliro ne libigwereza tulinda gulu pya nansi mpya omuli obutuufu nga bwe yatusuubiza baseruganda nga bwemulinda muty mufube abasange mu ddembe nga temuliiko obbala nakamogo omukama bw'agira ng'alinda obwo buba bulokofu bwammwe awo nnommwe aboluganda mutegedde nga bukyali mwerinde abasiru baleme kubatwaliriza mu bukyamu bwabwe si kulwa nga muva bwe munyweredde mweyongere mu nneema ne mu kumanya mukama waffe yezu kurisito omulokozi ye yennyini kitiibwa kaakano ne mu lunaku olwemirembe egitaggwawo amina ebyo omukama yabyogera katonda yebale katwebulire nokwebulire okuva mu zabuli ekinanamu omwenda enyirire olwokubiri olwokusatu okutuuka ku lwokuna olwekumi nolwekumi nenyagataku olwekumi nomukaaga ekidibwamu kigamba ai mukama gwekidukiro kyaffe okuva ddinaddi gwe kiddukiro kyaffe okuva dina ddiddmu budde buli yezu baamutumira abafalisaayo abamu ne banne ba erode bamukwate mu bigambo bwe baatuuka ne bamugamba nti muyigiriza tumanyi ng'oli w'amazima nga teweeguya muntu topimaapima ng'ogerera ku bantu wabula oyigiriza mu mazima ekubo lya katonda kale nno kisaanye okuwa sezaali omusolo n'andiki tekisaanye tugubawe oba situgubawa ye n'ategeera enkwe zaabwe n'abagamba nti munkemera ki munjoleka e dinaali ndabe ne bagimuleetera n'abagamba nti ekifaananyi kino n'ekiwandiiko ekiriko kyani ne bamugamba nti bya sezaali yesu n'ayanukula n'abagamba nti awo nno ebya sezaali mubiddize sezaali n'ebyakatonda mubiddize katonda ne bamwewuunya ebigambo byevanjiriyamukama waffe yezu kuristu wano bikomye ayi kuristo ogulumizibwe banange omuganda agamba nti oteranga n'oggulawo nga gweoyagala y'ali ku mulyango banange bwe luba luggi nagguddewo dda kubanga mbaagala nnyo nga wava eri nnyo era mbukeereza nkokola twebulire ku kigambo ky'omukama kino ekinyuvu kubanga mwansuze ku mwoyo nga kafuba katonda naatuwadde okwebuulira ku ngeri mukama waffe yesu kuristu gy'ayagala tukwatemu ekkubo eryo eritutuusa mu ggulu wooluganda obadde okimanyi nti mu kulwana okutuuka mu ggulu gy'ali tugenda kusanga amasongola nkuyege tugenda kusanga ebitusoomooza era kyavudde atulaga mu maliko mu vanjiri yaffe mwe twebuuliridde bannange omuganda agamba akukuba omugge omunene akutenda nk'abambi abantu bagezaako nnyo okujja yezu ku mulamwa ng'ate basuubidde mbe bamulumya nga beerabidde kyentera okubagamba omuganda kyagamba nti yezu kasokampanga bannange yezu kyali kizibu nyo okumuziiza bano balinnya mulimu gwe ogwokulaba nga ayigiriza ekigambo kyakatonda bajja beesesa kwegamba nga bagezaako okumutego obukodyo obutego era bannange omuganda kyagamba kitufu nti akanakulyakama envugo munnange kajja kesesa yesu kristu bo beerabira ekintu kimu nti alengera wonna asoma n'emitima kale nno twesabire omukama atuyambe tubeere beerufu bano yabasomerawo emitima kubanga akalinaabiri muganda agamba olulondi ejjinja nga kalaba n'abategeera era kyekino kyetuwulidde nti yo olwoabalaba naagamba munkemera ki munjoleka e dinaali ndabe kubanga bamuleetera edinaali

era ssebo kizibu okwebaka mu nnyumbang'eyo ng'okimanyi nti mukasakako mulimu omusota buli budde oba olabangaoguzze okukubo jja kwegamba embeera ey' olugero luno etulaga nti omuntu asobola okusoberwa nga ku njuyizombi akwasaganyiziddwa tasobola kubaako ky'agamba naye ewa katonda tebikola era baayogera bino ng'abatunuulidde kyava agamba mu nkemera ki munjoleke ddi n'ali ndabe ne begimuleetera n'abagamba nti ekifaananyi kino naye ekiwandiiko ekiriko kyani bobenyini ne bamuddamu nti bya sezaali yeze n'ayanukula n'abagamba awo nno ebya sezaali mubiddize sezaali n'ebyakatonda mubiddize katonda batugambye nti ne bamwewuunya era ddala nga baali balina okumwewuunya kubanga ye ekyo kyeyabagamba nti mundeetere ddinaali ndabe yali ngeri nnyangu nnyo yakubagamba nti bakole bulungi emirimu egyoku nsi babeere mu nsi bulungi nga bawulira babatwala ate ebyakatonda okubiddiza katonda kitegeeza bakwate bulungi nnyo ebyo ebyibatwala mu ggulu kati awo yezu baali balina kumwewuunya bananga enjogera bino nga njagala twebuulirire okubeera mu nsi nga tulina emirembe nga tusobola okubeera nga tujeyagaliramu tubeere bawulize kubanga n'abakulembeze abatutwala katonda yabatuwa era yafuba okulaba nti mubo obuyinza bwe bweyoleka kakatitubere baana bawulize kubanga nomwana omuwulize muganda agamba yakomba ekibya nolwekyo bwetubeere abawulize netukola emirimu egidda kukulaba nti tubeera babuvunanyizibwa ensi yaffe ebe nemirembe netukola bulungi emirimu netubeere abaana abawulize abatukiriza obuvunanyizibwa bwaffe ku nsi kuno obadde okimanyi nti nokuwa omusolo kyabuvunanyizibwa kuba bwetutawa musolo ate kati ensi eneeberawo etya va ku mbeera nti nno oba oli abo byezikola tobiraba naye ekyo tukisewali mu nsi ebintu gye bitambula obulungi emirembe tugifuna mu kuwa misolo heene obuvunanyizibwa nebubeera ku abo betugiwa basobole okubeera nga batekerateekera eggwanga nokulaba nga likulaakulana nolwekyo okuwa omusolo kyabuvunanyizibwa era mugiwe wabaawo ebitagenda bulungi tusabe katonda yambe bicuke abantu basobole okubeera nga babeera ba buvunanyizibwa ngaomusolo egubaweebwa nawe babera babuvunanyizibwa gukole ekyo gulina okukola ekyo kyekirungi ffena kyetusabira kale no aboluganda bagalwa okuvira ddala mu budde bwa yezu okutuuka kampegaano kyabuvunanyizibwa okuwa omusolo kubanga kitegeeza obuvunanyizibwa bwaffe bwe tubutuukiriza neggwanga ne rituukiriza obwalyo oba okulabirira bantu bannansi abawa omusolo kale nno twesabire yesu kristu bina byonna yabyogera ngaakimanyi nti tulina okubeera abobuvunaanyizibwa kati waliwo abantu abakozesa obubi ekigambo kino olugira luti nti ebya sezaali tubidize sazaali n'ebyakatonda tubidize katonda ate bo nga bakyogera mu ngeri ndala nga balina amakulu agabwe ge bateekawo okulaga nti aaa ebyakatonda byakatonda n'ebyensi bya nsi bino bikwatagana katonda olwooza yali tutonze n'atusamu nsi nga tetulina kubaa mu mirembe yagitutondera naagituwa tugibeeremu mirembe naye ate emirembe egyo tetusobola kugibeeramu nga twefudde bakiwagi nga tetutuukiriza buvunanyizibwa bwetuletera kubeera mu nsi mumirembe omuntu ali mu nsi mirembe kimwangwira okutegeera n'akola nabulungi ebyo bimutuusa mu ggulu tubeere ba buvunanyizibwa obuvunanyizibwa obudda kwekereziya oba ku masinzizo gaffe nabwe tubutukirize ate n'obuvunanyizibwa obudda ku by'ensi nabwo tubutuukirize awo no tujja kusobola okuzimba obwakabaka mu nsi muno ate bwe obwenyini buno butuyambe okuba nga tuzimbye obwomu ggulu simanyi oba ntegerekese bulungi bino byonna tubikolera mu ssubi kubanga tumanyi kuno ku nsi tuyita buyisi tulindira eggulu epya n'ensi empya peetero akitunyannyodde bulungi mu ssome erisoose naatugamba basi luganda nga bwe mulinda mutyo mufube abasange mu ddembe nga temuliiko obbala nakamogo oluganda togenda kusobola kubeera mu ddembe ng'ensi byesaba tukole okwata amateeka gaayo tubiwakanya awo tetujja kuba mu ddembe kubanga tujja kwbatufunya abatuzoganya abatumalako ejannakakaawo antegeeza emirembe batugambye omukama bwajira nga alinda obwo buba bulokofu bwammwe peetero awa abadde ategeezaki abantu badda nga mukulinda ne bagamba a tetujja nakudda okubaako byetukola kubanga obudde butuuse omukama ajja naye omukama buli weytwalanga obudde nga tanajja ye peetero ngaakandagamba atuwadde budde twetegeke nolwekyo twetegeke era kyavuddaga nti awo mw abooluganda mutegedde nga bucali mwerinde abasiru baleme kubatwaliriza mu bucamu bwabwe si kulwanga muva wemunyweredde mu kulinda mukama afeesu kristu aliko mawe gwokubiri nga bwetukimanyi tulinda nga tukole ebyo ebitusuubirwamu ebyo ebitusembeze okumpi ne katonda so si ebitujja okulina nakatonda kubanga mulimu abantu abasobola okututwaliriza mubyensi ono y abayise basiru ne batujjaku ekyo kwetunyweredde nga kyekitufu nbattwala mubuamu bwabwe luganda ensi wetli ogirab otya erimu ebicamu bingi erimu amaloboozi mangi amatuufu n'amacamu bannakigwanyizi ngaembwa yokukiraalo buli omu ngaayigiriza bibye naye owooluganda gwamanyi ekitufu kyogoberaera kyokkiriza kinywerereko bano bayise abasiru bangi mu nsi ate ngaokutujja ku mulamwa kyangu nnyo aleno twesabire nga twesiba biringa mukomazi nti bwetutambula obulungi nga tunyweredde ku katonda kijja kutusobozesa okutuuka gyali ate atuwa empeera naye ngebyo byonna tebinnaba tuwere baana bawulize nga tutukiriza obuvunanyizibwa obwo bwetulina okutuukiriza mu nsi muno katonda gyeyatuwera mumirembe teri muntu atatukiriza buvunanyizibwa agenda kubeera mu mirembe buli muntu abeerewa buvunanyizibwa olisemakabawabuvunanyizibwa namakaberawa buvunanyizibwa buli omu mu buweereza bwaffe tulabe nti tuweereza katonda oyo atuyita okusemberawaali ate oluvannyuma alioka atuwa ekifo kyaffe ekitusaanidde oluvannyuma lw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe kale ggwe wena ataagala kutuukiriza buvunaanyizibwa nga weekwasa wooluganda weebeereremu akadde tewali tukole ebituufu ate ebyo ebisimbye mu kwagala kwa katonda awo nonaffe obudde bunaatuuka mu kwagala kwa katonda mwennyini mwana atuweera ekifo kyaffe ekitusaanidde ai mukama gwekidukiroo kyaffe okuva ddi naddi nze rvn fathe gdifrey katosemwogerere okuva ekame kya paris mbagaliza olunaku lwomukama olunaku lunoolulungi olwokubiri ate mu byonna tubeere baganzi maaso g'omukama nga tutuukiza obuvunanyizibwa bwaffe bwatuwa mu nsi muno ate era nobwo bwatuwa obwokuzimba obwakabaka bwe nga tubeera abakristu abalungi omukama abeere nammwe n'omukisa gwakatona omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwemutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe gyonna mweraba mulinnya lya paatr neryamwana nerya